Omwana ow'obulenzi atazinanga ku muwala yenna atandika atya? Omwana ow'obulenzi, omwana ow'obuwala abeerako ombuzi. Ow'obulenzi oba abeerako ki? Omwana ow'obuwala abeerako mbuzi. Ow'obulenzi oba abeerako ki? Akonkaagala mu komenti bannaaye abanjagala abagoberera vidiyozi zange. Ow'obulenzi abeerako ki? Akonkaagala wansi awo. Omwana w'obulenzi ky'abeerako. Ow'obuwala nkugambye abeerako embuzi. Ow'obulenzi abeerako ki? Kati tugenda kunnyonnyola omwana ow'obulenzi alina tandika atya omwana ow'obuwala nga tabimanyi, tabitandika nga nako musajja wattu, ng'ekintu kipya. Naawe omanye ekintu we kibeera ekipya, ebintu ebimu bikulema okukola ki? Okutambuza ekintu we kiba ekipya. Yes, onkomyewo nate, Omukugu Ruth manyanga bulijjo. Onkomyewo nate era ku nsonga za mu kisenge. Omwana ow'obulenzi atazinanga ku muwala yenna atandika atya? Omwana ow'obulenzi, omwana ow'obuwala abeerako mbuzi. Ow'obulenzi oba abeerako ki? Omwana ow'obuwala abeerako mbuzi. Ow'obulenzi oba abeerako ki? Akonkaagala mu komenti bannaaye abanjagala abagoberera vidiyozi zange. Ow'obulenzi abeerako ki? Akonkaagala wansi awo. Omwana w'obulenzi ky'abeerako. Ow'obuwala nkugambye abeerako embuzi. Ow'obulenzi abeerako ki? Kati tugenda kunnyonnyola omwana ow'obulenzi alina tandika atya omwana ow'obuwala nga tabimanyi, tabitandika nga nako musajja wattu, ng'ekintu kipya. Naawe omanye ekintu we kibeera ekipya, ebintu ebimu bikulema okukola ki? Okutambuza ekintu we kiba ekipya. Ekintu we kibeera ekipya, ebintu ebimu bikulema okukola ki? Otambuza. Jjukira oba wakakimanyiira. Oba tokimanyi, yabanaye obwana bw'obulenzi obw'ennaku zino. Okatuukako nga konna engeri gye keetunuzaamu kajja nga konna kwegamba. Atuuka naganzijja ketala ng'alinga atabimanyi atabiraba nga nako kati saasira yakabiraba. Saasira musajja wattu nga tamanyi nawe bajjamu mpale ya mukyala. Nga tamanyi nampale ya mukyala ngeri gye basobola gijjamu. Nga tamanyi nampale ya mukyala ogikwata otya. Tamanyi nti akaleega bakajjamu bwe bati. Tamanyi nti ebbeere balikwata bwe bati. Wamma omwana wange ow'obulenzi tulakalira. Nkunnyonnyole engeri gy'osobola otandikamu ekyana ky'abendi. Tekikumenya. Bw'otuuka nga tonnayiga bulungi sooka okigambe nze ggyamu engoye. Sooka okigambe nze engoye zigyemu. Bw'amala ziggyamu ngaye nze n'akaleega kaggyemu n'empale yaako. Okitegeera mukwano? Bw'amala obbiggyamu olaba amabeere gano omwana gwe. Bw'oba ogalaba bw'oti olwa nno amaze okweyambula akaleega akatadde wali, engoye azitadde wali, talina ky'ayambadde. Bw'oba osobodde kwata ebbeere naye mugambe nkwataako wano yadde tomanyi ki bakiyita. Mugamba kwateko kasolo. Omugamba nakukwatako kacolo. Mugamba nkwataako wano nagukwatako kati awo n'ogenda ng'oyima. Oba abamu okuyima muba mukumanyi n'ekyo ekintu kya butonde kijja buzzi kuba ne woba tokyetegekedde kikola ki? Kijja. Kati w'oba oyima, oyima bulungi, oba olaba nti omukyala akutte kasolo. Kati kwata ku bbeere sooka obeere ng'aliweeweeta ng'oliweeweetamu, tolinyiga. Oliweeweetamu n'oliweeweetamu, olijjukira baalijjemu dda n'oyonkako. Abasajja temumanyi yonka mabeere, ensonga tugenda gijja ku myonka bubi abaana b'abendi amabeere, ensonga tugenda gijjako. Saa zino nkyali ku kaana kange ak'obulenzi akato akatamanyi. Ako newe kakola ensobi sika nenya nnyo kuba nkimanyi kaana kange katoka bebi ebintu kaaka bitandika. Wamma sooka obeere ng'ayonkako ku bbeere. Bw'oba oliyonka oliyonka mpola mpola, tosimba mannyo, oliyonka mpola mpola n'omala n'okwata olugalo lwo luno. Osobola okukozesa zino ebbiri, luno oba luno n'oyisa ku mukazi wansi w'omukazi oba ku nnabunya y'omukazi engeri gwe gye yakutte wali ku kasolo. Kati bw'oba omutandika ng'olaba oyagala kuyingira kataata, toyingira nnyo kuba ekintu oyiga buyizi. Omanyi we webbikayo wenna n'oyingira ne weemalirayo. Balansi abula, balansi alina engeri gy'abulamu. Kati ky'okola mukwano
Make sure anti balance tabula. Nti toyingira wenna. Simbe emikono. Toyina omwana w'obulenzi atandika obutandisi nkwegayiridde woba otandise totandikira wantu nga wakuyimirira obanga wa kugamba. Ne woba oli mu nsiko eriyaga nti nze munaye ntandikira mu nsiko sirina gagenda sirina gapangisa loogi sirina gagenda wa sirina gagenda waka oba sirina nnyumba mu nsiko yalawo ebifeera yalawo endagala fe batandika batuliira ku ndagala yalawo endagala yendagala nga zaamaanyi endagala tezikyalabika byalinga biti bya misambya oyalawo ebiti by'emisambya ebikoola ebyo biba bigonvu Ati muna mweudisa, mulinga abatabira bangana, kumulinga abatabitegera na bitegera. Yalawo emiti gy'emisambya. Bonabo yazewe ebikola by'emisambya, ebikola semiti, biba bigonvu, omwana muwala yebake. Sigenda kugamba nti kola stylo zino ez'abakulu, ezo tonnazimanyira, tugenda ziraba mu party 2. Na yeno party 1, tusoke tujikoleko nga twebase kalambo stylo ya feyo, mwana w'obulenzi. Kati woba oyingira okufuna obulungi balance, jukira omaze okunona ku bbeere lya fe egundi okutteyo eri wansi n'olaba nga ne munno ne kanno kana oba kapya. Ha, maya bya n'ennaku zino ebyana ebiwala tebikyabeerayo nga birina embuzi zaabyo. Embuzi bazijjako genda okituukako nga ngekyasigaza muguwa oba mukiragwa mukiragwa mbuzi kati abaana ab'obulenzi kati be balina obuzibu ababuwala bo ebintu byayanguwa tebakyamenyeka so mugwano omwana w'obulenzi yingira simba emikono bw'osimba emikono ogenda beeranga ogenda kuba bouncinga okitegeera bw'oba oyingira teweemalirayo wenna weemalirayo wenna amaanyi gagenda kukendeera oba kigenda kuzibuwalira okuyimuka okudda emabega yingira nga totuuka munda omale oveeyo omale oyingire nga totuuka munda nnyo omale oveeyo okitegeera mukwano yingira nga totuuka munda akasolo kwe kabanga keekano pimako wano oyingire nga totuuka munda kuba bw'onaatuuka eno kigenda kuzibuwalira awo bogenda kuzannyira buzannyiza eyo munda nga nebyokola tokola ki tobitegeera kati party 1 eno ng'otandika yingira ng'oli ku katundu bwe kati kakota ka akasoloko ng'oyingira n'okyayo nga kikwanguyira okujjayo ng'obawusingirako bwoti kishegera mukwano ng'obawusingirako bwoti ng'ekintu ekitambuza bulungi ate nga naawe amaanyi okola ki ng'ogawulira okoma ku ngulu totuukayo eri munda wonatuuka munda kigenda kuzibuwalira okudda ku ngulu kati tuukayo katini oveeyo tukayo katoni oveeyo naye nga toviirayo ddala wonaaviirayo ddala bijja kutawaanya ate okuddayo eri munda kati toviirayo ddala oyingirayo katini n'obanga avaayo n'oddayo n'obanga avaayo n'oddayo okwo kwe kuzina omuntu kyebayita ozina omuntu ndi kukaana kange ak'obulenzi siri kummwe ebyo ebyaseeguukedde byayitaayitako ndi kukaana kange ak'obulenzi akatazinangako wama kansuubira okitegedde taata akaana sooka okagambe kajjemu engoye kuba ojja swala nga tomanyi we bajjamu mpale ojja kuswala nga tomanyi we basumulula kaleega nga tokalabangako tokamanyi nakkamanya ojja kuswala nga so byoba tosobola tobyeteekako nnyo byoba tosobola tomenyeka nnyo sooka ogole ekigenda mu maaso sooka okole ekinaakwanguyira tobikola byonna wamu omulundi gumu kansubira kitegedde mukwano kati ate obuzibu bwe tulina ate bino binakula dda bye biri wano bye bisinga olaba ennyo nze ndi kukaana kange ak'obulenzi akabebi myaka 19 akaana tekalabangana ku mpale tekalabangako nawe bafuse ako ke tuliko kataata ekyana kyabendi kizine wamma nga totuuka nnyo munda bw'onaatuuka ennyo munda kigenda kuzibuwalira otambuza akasolo ako sooka okazinise wabweru tugenda komawo ku party 2 eyamazo zina party gundi omulundi ogusooka nga tudda ku mulundi ogw'okumeka ogw'okubiri tugenda tambula jangombe comment ongambe nti ze senga namaze party esooka kati njagala kudda ku party ya kubiri olaba bwe tugenda okugukawo batuweera omudaali oba kunaba mudaali gwaki kansubire teguba ogw'omiggo oba ogwo bwakukyalo anti ng'obwana bw'abendi embuto temunkwata bubi bamikwano
Temunkwata bubi omanyi nja sama nnyo. Omukugu Ruth ge manya nga bulijjo nabagamba najja kubasomesa gavumenti yeri manya kyerikola ki? Kyerimpa. Ennamba yange 0705 76 70 63. Omukyala ataska osobola okweyambirako nze kenyini nensika. Now, yeah, you're only mumming, or you know, one of Wobu Walla Labutan is so kula kula. Jamuku Yambe Kombuk skidder calls the king yinning as a way quartz dako. When one get windy, so what Okujano Gamaches and Yenda Kujo was saying, Malay Nakuzange, Veyonga, Teddy Day, Chisobo Kamukuano, and Nambangel 0705 76 70 63. Abami Abaino, Solo Tonogongo, you cannot sweep. Abachala abakozesa ku masturbation flings za mwenezifa enamba ngeli 0705 76 70 63. Abami abaina obusolo obutono eddagala ndiina erisobola okuyambako nelikutereeza enamba eri 0705 76 70 63. Mwela bulunji, mwelaba.